Naye Mukama Katonda, oba nkole ki? Enjala ngenduma topisita, wakati ngenda akola ki? Kyonka nali manyi nti nefudde eri wange mugagga. Laba bwensanga nga mpale enywera miguwa musajja wattu banange, ninsanga nga mwavu. Banange oba namwesibako simanyi noku. Kyonka ne landlord atugobye, oba tunaragawa, oba tunagendawo, oba nafuna za kupangisa simanyi. Banange ndabye topisita waabwe. Kyonka nze nga nali ngamba nga narungi obulungi nga bwansalira bwerere maama nze. Enjala enkarakate kati mpulira nekyo munda kyenyora. Banange. Kikyate oba onakuwadde nga enjala yekuluma ebyokulya mbireese leero tiweeraliikirira ogenda kulya ate lwaliro nkuleetedde bingi nesodora ndowooza olaba tulese bingi era tobimalaawo leero tonasanyukako yadde noba okumeketa obunyeebwa mwebiri topireka kwekubagiza ebyokulya tubireese ye ng'oli wabweru. Olowooza nyegaiddewo landlord agambye tatwagala tatwetaaga aze nga mukambye nga tasalikako musale ate agambye tayagala ne sente ze okujjako agambye tugende tunoonye we tudda si yeyo nnaku gye ndimu ankasuse wabweru pwei. Banange ba landlord kati banange topi kati kiki bwakyagala oddala nakutuuza wabweru nga nokiza nayo ne baggalawo nga wooli. Ankase wabweru sinze topa ayepaka ngundi n'amaanyi abadde nga ankase nga kasuka mberenge. Kati shuti yange naawe yiye omuntu ovudde ku mulimu okooye olina okujja owummula osanga waggale kati kiki ddala ddala. Kati akugambye atukobye lwa nsonga. Agambye tatwetaaga tugende tunoonye gye tulaga. Bannange kati fudde olaba landlord oyo maze naye emyaka egyo ebiri ng'amuwa buli mwezi buli mwezi buli mwezi ng'amuwa okujjako kati ku ssaawa eno amanja y'emyezi ebiri n'ekyo tekyandibadde kizibu. Kati shuti yange naawe wulira bannange kati omuntu nga yakera ku makya n'azimba ennyumba y'ebyo ng'omunyumiza ebyo ajja atandika kwegayirira bannaaye munfulume nzigalewo ng'olaba kisoboka. Ng'omunyumiza amandaazi go. Woba olina ssente genda omusasule. Nze nenywera kati emikwano gyaneegobawo nasigala bumbwa namunigina okitegere ate olaba abantu bagamba muze ndi mubi naye nze sitamiira kyekirungi kyenina okitegere nkuwonyweko. Gavana nzize kati onyiigira ki? Nvaako. Leka naawe leka kubeera na ntondo bwezi kyabatamiivu tebaba na ntondo. Wanya kugamba nti nze ndi mutamiivu nze nesonyiwa nerabira kyewandaba. Leka kunyi sebo nze ebyo sibyetaaga ddayo ewasenzawo gwe bobeera naye nze mwanjamu olukwe nkyali mulamu munange kati yono. Gavana oneekyangirako naye solina kyoŋŋamba oneekyangirako naye kyoba omanya ninamu zino zonna tugenda zinywa. Meeya olinamu? Ninamu. Oli meeya? Yegwe meeya waffe. Kati wemmalaba kati ninamu ataanyi. Meeya mulalu. Nze sinanyigako. Nze kwata olabye bubi. Kati lwaki onyiiga? Nze sinanyigako. Wamma munaalinamu ate omunyiiga. Obaamu amagezi ddala tobaamu magezi. Meeya olabye bubi. Lindako. Leka mbalemu. Ate ng'obala kinzimanyi omuwendo. Ozimanyi? Zowerabidde? Kale. Kati nno kankubuulire mbadde nva kugula layini. Ova kugula layini? Mbadde nva kugula layini. N'osalawo oyitire wano? Ssebo wagula n'essimu sina kyentegeera. Nasooka ssimu kati leero lwe njagadde ngule layini. Sooka okwate nywamu. Mwagalako kale ate ate ng'ano kanywa. Kansooke nkanywe. Lindako nga tonnaseekamu mmeeya lindako. Kaka. Kaka. Oyo ye pulezidenti. Kaka. Tasokola ne basokola. Naye kati nga tukyali ku ebyo. Oyiseewo era otesenkanyizza otya Solomera okumuyisako okujja mpaka wano? Leka naawe. Omugagga bamufuga. Nze kapiito bwe nfuna ku ssente sifugika. Ndi muzibu nnyo nze tebanfuga nga nina ssente. Era Solomera mudduseeko buddusi. Wali obaddeko abo nga tolinaamu ssente omukazi obuyinza abuddiza. Naye kavuna ofuna ssente bw'oti. Ng'obuyizi obeera obweddiza. Omukazi omugobe wagaana nga ono ye mukyala wange. Naye gwe okanywanga mazzi akantu kakaawa. Owaaye. Akantu kakaawa naye olina engeri gy'okatankira. Ebiwowolo bigenze bikamanyiira. N'akawanga kati kamanyidde. Solomere ennaku zino yali Solomere yali Solomere yali yanzija ku mwenge naye tansobola. Ogenda kuddako. Ngenda kunywa. K'olinamu akasente. Era osula wange. Kwata kwata. N'oli muwe. Muwanyweko. Ate onoogamba simuwadde naye nywanga gwe nywanga ataguze. Abadde akanudde amaaso nkugambe ankute ng'akwata kasaaniiko. Nange eshuti yange naawe ate mulimu ebintu by'okola ebitasaana. Ebyo nze sijja bikkiriza kuba kumpisaamu amaaso. Nange nina ensonga zange ng'omupangisa. Okitegeera? Muve mu ebyo. Tugende walandira odda mpa ekisumulizo. Tasobola kungoba bw'atyo naawe. Nze ngamba tunoonye ennyumba endala kubanga oli abadde tasalikako musale. Amaaso abadde agakanudde. Shuti yange kina kye tukola. Okimanyi nti ennyumba yeetaaga kusasulwa mu Kampala. Buli yezimba ennyumba yayagala ssente. Omuntu asobola kubazi ng'oŋŋamba tolina emyezi ebiri. Ogimuwa ze naatudiza ekisumulizo tujje tweba. Nedda. Ku ssaawa eno ninawo omwezi gumu. Mpozi tugende mperekeraako tugende nze muwe omwezi ogwo gwe nina. Tumwegayirira tuwe ekisumulizo. Shuti yange owulire tibagala mwezi gumu yagambye tayagala ssente. Ayagala tugende tayagala ssente. Leka naawe era ky'olina okukola gira onoonye ennyumba awalala. Nze ngamba tunoonye ennyumba endala kubanga n'obumunaamu w'essente tajja kuzaagala. Tuve wano tatwetaaga ye kizibu kye si ssente okujjako ffe okugenda. Kati shuti yange wali waggulu olaba we mpita. Nayiseewo nga waliwo ennyumba gye bapangisa. Gwe ky'oba okola gendayo. Okakasa oba osaaga? Ennyumba weeri nze nalabyewo for rent. Ekyokunoonya ennyumba endala kyo si kibi. Naye kati ku ssaawa eno tetulina ssente. Olina mompe kuba kati ku ssaawa eno baba baagala myezi esatu. Mwekwatakwate mwena mwekwatakwate. Bano naawe toope kati twekwatakwate ki naawe okimanyi nti nze sirina ssente. Ono yennyini alina okunoonya ennyumba era nga bulijjo n'atosuza. Tetekanya bulijjo. Tetekanya bulijjo. Kale nze namwegayirira kale tumuweeyo gumu gw'oba ogulina. Banakkiriza omwezi gumu. Abantu abapangisa ennyumba emirundi ogusooka baba baagala emyezi egi esatu. Era tewali agenda otukkiriza omwezi gumu. Anti nnyiniko omumanyi. Ate kati nze nnyiniko nsobola mumanya nze nalabyeko nga bagamba renti. Kale tuve mu ebyo. Twanguyirize mangu kuba obudde bugenze tunaasula wabweru bannange. Nze nja kumwegayirira n'obutumuwaako omwezi gumu. Tunasula wabweru. Ate ajja tusanga ne wano. Tugende tunoonye ennyumba. Gira obeera wano ffe katugende tulabe. Ate mbeere wano timundeka nange ngenda nammwe. Kati nno muve mu ebyo. Tugende tunoonye ennyumba mwanguwe. Awo kubawo nnyo. Mwanga leeta leeta. Leeta. Olinamu. Bukali bwekanaggwa mujjajjira. Ate nina naye alina. Kati nno nzija ntya okufuna ssente. Kati Solomera agenda alwalamuuko. Mukyala wange bw'afunamu obulwadde tugenda mu ddwaliro. Tutuuka mu ddwaliro kumbe alinga akulira eddwaliro nasoma naye. Mukwano gwange bamuyita Mpuuga. So ŋŋamba nti liri eddwaliro lye twagendamu ku luzi era limwe mugenze. Eryo lyennyini. Lyeryo. Kati nno alikulira nasoma naye. Era mukyala wange bamukoleddeko bwereere. Ate kati tukyayinza okufa tufunye eddwaliro era newendwalira wano tugenda bugenzi. Okukakkana nga dokita mpa 50,000 era ku 50,000 kwenguze layini ezisigaddewo ne ŋŋamba kanzijja tunywe. Bagenda kuleeta. Olugenze ku ssente ne kufunywa. Gwe nywa. Kaakati ate Mpuuga agambye okuntandikira bizinesi naye ebyo byange sijja bibagamba. Mujja gamba nina olugambo. Sijja bibagamba. Sirina lugambo. Olugenze ku ssente ne kufunywa. Gwe nywa. Nywa bwe bugwamu baleete omulala. Nyongera nange mmale okweggwa nnyalwe. Hey, Naye otuwunyirizanga mpuuta. Owaayi ngobye mumala obusonzi bwekunya. Gavana biki byogera okuŋŋamu? Njagala kubuuzaako. Nze sikyalina mikwano ku nsi kuno. Mubuuliza ki? Gavana leka buuza ku munno, leka kuba na mpisa mbi. Nze gavana mbuuza sente. Buuza ku munno. Mubuuliza ki? Mubuuzeeko. Olwo gwolaba era ekibuuzo mwanziba naye kale yegwe seneta yenze gavana. Gavana nkutegedde. Tewakyali mpalana. Yegwe kennyini tekyaliwo. Empalana yavaawo. Awo kiwedde. Naye kaakati meeya mbadde sikusuubira wano. Era kituufu. Naye nafunyemu kasente ne ŋŋamba kanzije wabbeeredde. Omanyi mbadde eyo nga sirinamu yadde 100 naye ng'omwoyo guŋŋamba genda kwedikoota ne ŋŋamba kaŋŋende wakiri bwe mba siyina njafunayo abangulira. Olugula balina kye bayita ssente. Nina ssente. N'obwana bwazo. Nina ssente tugenda zinywa tunywe tunywe tunywe. Zonna zino zigenda kuggwera wano. Tugenda zinywa ziggwewo. Olwaleero mmeere osula wange. Ate mukimanyi bulungi. Wenywere mmeere agenda kusasula. Ate bwe ziggwawo noono alinamu. Tugenda zinywa. Tugudde mu bintu. Ow'ensimbu agwa mu buugi. Beredeni oliwa. Obalazewa. Gwe Beredeni. Alo. Alo. Yanguwa yanguwa. Akasatiro basatira.